Omuyizi omulala kigambibwa nti n'afiiridde ku Seeta High, abazadde ne batabuka. NN Newspack Channel webale kuba nti nate ogyekumiddeko mangi genkuletedde, akkiriza mbeere nga kuwa tutandikidde ku ssomero lya Seeta High munange mbu waliwo omuyizi omulala eyafiiridde ku ssomero eryo, wabula abazadde ne basalako essomero nga baagala bategere ekyaviiriddeko omuntu ono okufa oba omuyizi ono okufa, wabula nga ab'essomero munnange tebabawadde oba tebabazze. Mukatubeere nga tukuwa obutambi buno ng'abazadde bagezaako okulaga obutali bumativu kw'ossa n'okwekalakaasa. Bajjachira mujjachira kukola ki? Musadaka abaana baffe kyeki baleese. Omwana yafudde atya? Seeta High mutta abaana, musadasa abaana bonna mubamazeewo. Seeta High School mukono mutta abaana b'abantu. Honorable Lutamaguzi Ssemakula Pika avuddeyo n'atabuka. Atabukidde abayimbi kw'ossa ne bapromota abagufudde omuze ogw'okusabiriza. Katubeere nga tukuwa akatambike. Kati nze mbeera mu palamenti tetuyisangayo ssente z'abayimbi oba bapromota. Zino ssente bakujja mu treasury y'eggwanga okugula obuganzi. Kati olwaleero aho abayimbi obawadde ate abakubi ba bulooka. Abakubi ba bulooka nabo bajja kujja naffe tuwe ate aba boda. Kati bw'osanga gavumenti ng'etandise okugenda ng'egaba bu handouts. Era nasanyuse nnyo bwe nalabye ng'abamu babawuza emiggo eyo. Please stop being beggars in your country. Gavumenti okukolerawo eyo gye bayita begging syndrome. Nti buli omu alina yeekulyetinze yeefudde katonda omutono. Kati bagenze wa katonda omutono w'eggulu. Mutaata otuwaayo ku kwokulya. Mu kifo ky'okutegeka ebivvulu ne bafuna ssente oba okutegeka ennyimba okupromotinga ennyimba zaabwe empya ate ne mugenda nga nti no musabe gavumenti mbu waliwo katonda omutono gye mugenda okusaba ssente zammwe azibawe. Ze nsubira ezo ssente baali badde ze bateeka mu malwaliro kubanga n'abayimbi balwala ne bapromota baali badde bazikolamu amakubo. Bw'oba oli muyimbi genda oyimbe tukusasule, bw'oba oli promota genda opromotinga omuyimbi ofune ssente. N'ebino ebyokugenda nga eggulu eyo ne tubalaba babakuba emiggo ne babakutulemba. Nalabye omusajja omu nga bagamba bamutudde oluba ng'agenze okusabiriza ewa Kyali Musale yakola wa ssente gye mugenda okuzisabanga n'azibawa. Kubanga mu doketi zaffe nga palamenti tetulabawo nti zino twazisizza ssente Kyali Musale aziwa bapromota oba abayimbi. Ye abayimbi mwe musinga okukolera ennyo Uganda oba bapromota nti mwe mulina okuweebwa ekyenjawulo. Kakati ojja kusanga lwaki abavuzi ba taxi tebagendayo oba abavuzi ba boda oba abalimi nti abalimi oba abalimi emmwanyi bagenze wa Kyali Musale eggulu ne basamba geeti nga bano bwembalaba. Kakati ezo zonna schemes ziba created by the regime, the same regime gye basaba gye yabaavuwaza. Kubanga ffe emabegako eri ng'abayimbi bali ku byabwe nga tebalina mu politics ono okugamba mbuno simanyi tuli NRM, simanyi tubonga naawe, simanyi tuyimuka naawe, simanyi tubba naawe, ebyo bye bagenda bayimba tubba naawe, simanyi tukukuta naawe, ebyo byali badde tebirimu. Era buli muntu yagenda ng'okulaba ennyimba nga tumanyi nti abayimbi tebalinaako sajja okuggyako abo abavuddeyo specially ne bagamba nti now we are joining politics. Naye kakati we tubalaba bagenze bonna ewa Kyali Musale ffe tukusuubira nti abayimbi bonna basazeewo kuyingira NRM. Kabe bapromota kati nze ataliwo NRM nekusanga nga promoto ze waffe mboda byo promoting nga nakulaba ku kigeeti ky'omusajja eggulu nga bakusamba ng'ogamba nti gwo bakolera nti simanyi okwoyo okubakoleranga ne batakuwa babakolera mirimu ki? Bwe babayimbira nnyimba balina okuvayo bagambe nti no bano bayimbi ba gavumenti. Tumanye nti oyo ye muyimbi wa gavumenti nti ne palamenti yamwisijja ssente naye nze nga atula mu palamenti agenda ku finance committee tetupasingangako budget nti eno tugiwadde y'abapromota sibayi bano bayimbi
fe sente ze tuyita za kuyamba bannayuganda bonna as a whole. Nenjagala kusaasira abayimbi abamu oba abantu bafe abamu abagufudde omuze ogenda ng'okusabiriza. Bajja kuba bakugyemu akataago, bajja kuggyamu amaaso g'obadde olaba ennyimba zo, bajja kuba bakugyemu amannyo, ogenda okuddamu okuyimba ng'oli mapengo babuuze nti ono omusajja waffe ate kiki ekyabadde. Bwe yabadde agenze Simayigulu wa Salim Musale kusabiriza. Salim Musale yakola wajje musabiriza. Je mugenda okusabiriza. Kubanga nze nga nze atula mu parliament siwulirayo tuzikijja Salim Musale aziwa abayimbi Simayi bagenze eri okujjako nga bagenda nga mikwano gyabwe eri ate nakyo bakiteeke in light bagambe nti nti kakati ffe tuli bayimbi b'NRM. Ne otherwise kati bw'obasanga nga balina confusion eyo ovuze ogenze eggulu bakukubiddeyo bakuwaluliddeyo bakuswaziza mu baana bo bakuswaziza mu famire yo bakuswaziza nti bano abasajja kati mu kifo ky'okukola beefudde basabiriza. Oli mulema gwagenda okusabiriza ku geti bakukubirewo emiggo kubanga twali badde tusuubira nti omulema tasobola kukola bambi emikono gye bagikutulako oba amagulu ge. Subscribinga, likinga, lekawo bakabwawo mu comment section. Tugenzeeko munange w'omuyimbi eyayimba akayimba ka wovaawo nja kulwala penge kyamukoze kibadde kikambwe. Jjukira nti ono yavaayo n'abeera ng'alumba big size Bebe Cool. Kasajja Lwazi Jamal Owasso yali ayimba okusinga gwe yayimba musomesa. Bebe Cool yamuteekamu ssente n'amukonya. Wegedde ku musajja yagambye nti ebala yajja n'akyogera luno nti asobola okuteeka omuyimbi n'amuteekamu ssente music n'atakuba ku mpewo zonna eza TV oba eza laadiyo. Gwe wayogeddeko kitegeeza ki nti alubamu eyo wayogeddeko eya biliyoni emu gyateekamu akabumbi k'essente ak'omuwi w'omusolo ssente zaffe webale tujjukiza ssente zaffe abawi b'omusolo nti yateekamu akabumbi kamu okubeera nga alubamu yagifacilitatinga okubeera nga eyimiridde until today. Bw'ateeka akabumbi k'essente mu alubamu eyo yadde asabiriza kasabirize wa Museveni oba ssente zaffe za muwi wa musolo tayinza kakuteekamu kaliya n'ekona eyo. Tayinza kuteekamu kabumbi ako kwaliyayo n'ekona. Oli mwana muto omanyi okuyimba ne sometimes weegendereze. Abayimbi bangi bali mu sekeri alubamu ya Bebe Cool bamulaba baseka bamulaba bamisajja wattu agitawo agenze Nairobi bali mu nyumba baseka bagamba terina gyegenda kwogera gyenda gyegenda kulaga brother. Naye ekibaawula ku gwe nti bo boogera bitono basirise bamanyi kyayinza okukola mu industry kuba yavaayo ne yeewaana kinze nsobola okukomya omuyimbi okuva ku ba DJ mpaka ku ba promoter nina contacts. Kakati musajja gwe nakakula bwe wakayimbira oba emyaka 3 Kasajja Lwazi niwe yabadde kamera gyota nayiga bulungi kozesa. Sikumanyi bulungi nyoze nkumanyi ng'omuvubuka yambala galubindi atazijjaawo sirabanga na maaso go actually. Nze mukulaba wano ng'otandise ku oyina ntambula gy'otandise otambula entambula eyo etandise okwona kaliyayo. Simanyi olina crash ku Jasmine weekolaakola obusolosolo kati bakuteddemu kaliya kapusira price kakuteza akakodyo kakwokyesezza. Munnange nno ne Bobi Wine asobola okwogera ebintu ebyo ne Kenza asobola obyogera ne Shiba asobola okwogera ku alubamu nomanyi waaki basiise kabiri ba epass. Bwe mubeeranga mu mulimu gwe gumu ebiseera ebisinga gye mutunda ebirime gye munaabitunda bujja kwesanga mujja sisinkana. Simanyi management yayimiridde ekya Kasajja Lwazi naye omusajja muzibu nnyo ajja kukola ekintu naye teyeerabira. Okyali mwana muto weegendereze ng'oyogera ebintu bino. Nze sirirunda ndongo nsobola okwogera ku musajja oyo talina kyayinza kunkola naye bw'oba omanyi otunda ndongo weegendereza ebiseera ebisinga ebintu byogera naddala ng'omuntu akusinga essente. Omanyi omuntu wazi sabotage yagamba bamuyita Uncle Bebe Cool Mr. Sabotage indirectly bwatyo bazaakuba abayimbi nga balyanga Namujinga ekikajjo kya Namujinga akuyita eno kati gwe kikyo gye mu ndongo ebbanga lyoyimbidde ttono nti olaba omaze olina wabakomeza kyojje mu ndongo kimala. Sinalaba kyojje mu ndongo okulaba yambala busuuti bwa patisanga obukootikooti obugalubindi weefuulafula weebranding ukyaliyanga olina okwegendeza ebintu byogera ebiseera ebisinga gwe muto. Ffe twasanyuse yes and we agree with you yes naye gwe osigadde otya bebe byowulira nti otegese rongi omuyimbi n'akulibi bw'otegese rongi ne bagisalamu bye byowulira mbu otegeseyo ka concert ne baleka okuna kusindikira abasite kanso bu poliisi ogiko yalinze bye byowulira mulimu abasajja abateera bye omusajja teyeerabira.
Njagala okubuuzako ku Naabire Justin Adija ogamba otya Idi Mubaraka, twagala okubuuzako ku Namulindwa Aprosi Namutebi Daratso ogamba otya mukwano, Jonathan twagala okubeera nga ate tukutumirako, twagala okubeera nga tubuuzaako ku Mariam Nakato. Bwe tweyongerayo Abitex munnange tannazikiza avuddeyo n'abaako era byayogera, abadde akyaziddwa Makona n'ayogera ensonga zaabwe lwaki baalumba oba baasalako ggulu. Sente mwaba promoter sente zembanja government zaki za bukozi bwaki mujibanja te mujibanja ili lwaki mujiteka kuninga wemoto ante ekisookera ddala ba promoter ffe tusinga okuteekateeka ebivulu gavumenti mwefuna omusolo era gavumenti byali eplaningira music industry omuli abayimbi ba producer abakubi b'ebivuga abayimbi ne ba promoter twalimu kakati nga tugamba kyemugamba ffe tuli nyama tuli butungulu mu nyama beba nga abayimbi mumaze okubagamba sente zaabwe bagenda okufuna ezaffe ziriwa tuli mu budget y'eggwanga lino kakati nga bomanyi bwema maaza sente basobola zikyusa ne ziveeno ebivulu bye tuteekateeka tubiteekerateekera mu nnyanja wansi tubiteekerateekera ku nsi era kyova olaba bwe twabadde eggulu ensi yonna eri ku ekyo bapromota kiba kitegeeza Uganda yaffe ekola ki eri waggulu ne music industry yeyongedde okubeera waggulu kakati essaawa zino eri waliyo abakubi b'ebitabo mu sekita yaffe metugwa tuyinamu baproducer beba naye baka be bamanyi waliyo mulimu ba record label Swangzaven mu sekita yaffe yaba promoter ka sekita kaffe oba jita domain bigambo bya ruzungu bintawanya nenja kubiyiga ka domain ako mulimu bakaita ka supporting service ofuna bulungi omuntu za supportinga muyimbi bamukuliriza ffe batuteeka wansi kakati ffe twagenza okulaba nga Eddie Kenzo atunafu yatuyita baddimota manya ayina omululu mwana Kenzo ayina omululu naye ffe tebatubba ate naffe tetubba tetuyingirira muntu mulala yenna bwotuyingira nga tukuyingira katono nnyo fitina nga tukufitina katono nnyo twagaliza nga tukwagaliza oba ontegeera Mr. Abe katono nnyo Kenzo bwe yayogedde nti muli baddimota ne munyiga but ekituufu kiri nti sometimes namwe ba promoter abamu mubba abayimbi sente ekivulu oluggwa temubasasula ne mudduka kakati abamu kyamu ekigambo ekituufu ffe tusinga okufuna ebizibu byonna era y'ensonga ey'abapromota okudduka ku bayimbi gavumenti eno kwe yasinziira okugamba nti bapromota bayita mu bizibu bingi ateekateeka ekivula kitesitese enkuuka kyadde emyuzi 4 enkuuka evudde emyuzi 3 kiba kitegeeza nti sente zewataddemu owadde abantu emirimu owadde abayimbi owadde ku deposit ku bamanerenda be basoose ku mulyango gwe tunaba kukola ki kugendawo kakati abantu bonna bebajja okubanja balance manerenda ali kuki ali ku mulyango yakuwadde emyuzi 4 ozaayo 900 obwo obuzibu bwa promota si muyimbi omuyimbi n'ali okukajjukira omuyimbi walanze ye era ye obulango obumukubidde erinnya lyeyongedde naye gwe oli wano tunulidde waggulu enkuba essaawa nyina etonnya enkuba betatonya abantu ne batawera osobola okuba nga promota wabaze bubi watajetinze bubi abantu ne bagana okujja kisobola okuba nga omuyimbi gwe walanze wadde olowooza w'amaanyi nga si w'amaanyi abantu ne batajja lwaki batukola research ate osobola okukola research n'okuba miisi kubanga tetuli bamalayika bw'okola ekivulu ne kisala kiba kitegeeza gwe naawe omuyimbi tokoze kimala bawagizi bwe kujja kukulaba. Bwe tweyongerayo tugenzeeko mu lutalo lwa Tamale Mirundi Junior kw'ossa ne full figure luno nno lulabika teruliggwa buli full figure waafuna omukisa munnange ng'asabula Tamale Mirundi Junior. Mwana gwina lwaki otulona mwana wo Junior avudde n'agamba suppose oyogera ntya Senkubuga yali ategeera naye wakisaito olwala tategeera kana yafuuka simanyi kiki Senkubuga mumumavu badda n'agenda ekiwuli kati kankuwulire ffe tuvayo ne twogera ensonga first of all ffe tuli bannabawulire second my first job to defend tosobola kukwata president Museveni namuyita Kaisaali nonga ngenda kuwana bamuyise Kaisaali ebyo tubalisa tubiddemu nze nja kubijjamu nze yenze gwewendeka mu bulamu etoka eriwo mu bulamu bw'ensi eno kikyoyo togenda kuŋŋaana kwogera kituufu mu butuufu bwakyo ate katufe ekituufu amaze kikola gavumenti ya president Museveni si yaba Kaisaali bw'oba tomanya Kaisaali genda osome mu bayibuli obukulembeze bwa Kaisaali yes anti kakati gwe ekyo kiveeko kati kugenda mu maaso mbw'oyogera otya omwogerako otyo mulangira ani yakomyawo obulangira
anadde kyekyogenda naawe Mwe lwaki sigenda? Ensi eno oyagala ejjukirweko ki? Nze oyagala nga ng'ofudde n'abaana abato n'abalizalwa n'abazzukulu bali babuuza abazzukulu bwe baali batyoboola kino eyakomyawo bwakabaka wa Buganda eyakomyawo ekitiibwa ky'abalangira baali bamutuula mwakolawo ki? nze ate njala babuuze nti banaye ensi yagaana okwegatta mwe ng'abantu mwakolawo ki? Mupangisiza abaana bavuma na myalo abalala bagenze ko NC musimanyi bagenze kulya mbizi waliwo awo omudala gw'embizi ku ONC waliwo omudala gw'embizi mwabadde munoonyewo mwenna abakikola mumanyi kyemukola mumanyi abatuma lwaki mufuukira omuntu ekizibu okutuka ku ekyo nze kati kankule muzayisa enkulu gwe busungu bwe nina akalulu kaggwa akalulu nga kawedde tetugenda kuba namu feebu togenda kudda mu bbala bakuwadde January feebu awonda mu feebu ng'atandika kyemmanyi togenda kudda mu bawulira togenda kudda mu bbalabako era akalulu kaggwa muzeeyi yampita ne mugamba muzeeyi akalulu kawedde naye akange tekawedde nze sigadde ku ground bonna baasirika baagenda ne babunira weppaba nze nasigala mu structures nga nkola nze siwumuddeko kuva 2020 nakati wuyo oli ku mirimu naguno guliko munvuminaki gundi aŋŋambe wano bagulina munamyalo muvuma waki Junior lwaki tondeka Junior lwaki tonvaako bikola bibyo oli ne bano mukutte simu namyalo tugenda mukwatako airport who are you ngagani yakoze eki kati bamukwata n'okola bagenda bamu arresting you come and arrest me I'm here Major Emma gwoyogerako mukwano gwange nfanfe wrong time natandika okuba ne Major Emma nga ne Kalonite entebe Museveni yabankwasa Emma amanyi kyensobola okukola nekyesobola kukola Alex Luwemba alina kyagamba wano. Zambali Brasio Mukasa yoga nalabye muganda nge Kaana Kambata John Bosco Serunkuuma nga naye akulaga nti les agizizza wano ku bwa meya bwa Nansana municipality ate we yalaze waliwo muganda wange Kasozi akati oyozayoza otya Zambali nga kadi tennagabwa ate bagambye kadi zagabiddwa mukye mutamanyi zagabiddwa zityanga tukyalina kadi zagabiddwa kati bano benyininyini bensongako nkulayirira okuva mu bulamu bw'ensi eno Zambali bw'atafuna kadi Engineer Kawesa yavuddemu aliwa Engineer Kawesa agenda kujja independent tegenda kusaba kadi anti yagenda naye yoyo tayiri mu kibalo okakasa ovanga ku muntu eyebasa ovanga ku muntu eyebasa akakiko k'ebyokulonda akekibiina ekiramba n'okebasa ku ttaka walaba kye yakola owekitiibwa Sebuufu n'akakiiko ke nayingira mu butebe ate yabikola polisi yabikola anti kakati ebyo tobibabuulira kati kankubuulire ekintu kati kwe kankubuulire twagala olimbire bantu saagala ebintu tobitegeera nga Engineer Kawesi bamukonsidalinze muleesi netta newa obutwa enzanyo y'abasajja bano nze ngimanyi mugimanyi enzanyo y'abasajja bano ngimanyi gwe banaaba naye mu kibalo bamutuuza onfuna okitegedde kati Shamimu Malende tebamulina mu kibalo ensonga lwaki tebakonsidalinga nga kumutuuza okitegedde bali awo bamuzanyisa dingidingi doole kubanga bamanyi yakava ku kitanda bwe banaamutuuza wano pressure ejja mukuba ayinza okufuna ayinza okukwatibwa pressure ne sukaali kati bamuzanyisa dingidingi doole ku last minute ng'obadde okimanyi nti kaadi nga zigabibwa omukulu tagenda kubaamu mu ggwanga ogamba nti agenda komawera addeyo anti toyina information lwakinkuleeta wano owa abantu abalabi baffe abalungi kaadi nga zigenda okugabwa wiiki eyo iyi wiiki eyo ya kaadi omukulu tagenda kubaamu mu ggwanga bwete tambudde badde mulabi mulungi wala kwekubina ku Newspack channel kankusaba obeere ng'osubscribinga olikinga n'okuleka obubaka bwawo mu comment section wekumire kweno yokka tujja kubeera nga tukuwa amawulire amalala ge tunaaba tufunyeewo.